Oli ku There is Still Hope channel y'essuubi. Najo osinzira okutulabira atukwagala nnyo gwali mu ggwanga Uganda nawali emitala w'amayanja. Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi atukuwa ekitiibwa n'amatendo. Oyo omutukuvu afuge okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina ddala. Kaakati eggwanga erya US lyatadde travel ban ku bantu bonna abava mu Uganda, DR Congo ne South Sudan olwa kolera outbreak agenda mu maaso. Era okusinziira ku kitongole eky'ebyobulamu ekyensi yonna World Health Organization, statistics ziraga nti abantu nga 130 bo bamaze dda okuba nga bafa, ate cases esukira ddala mu 5 zo ze ziriwo okwetoloola ensi yonna abantu abafunye COVID-19. Wano Abamerika nga 9 bo bagaaniddwa okuba nga bayingira mu nsi yaabwe olw'okubanga bava mu nsi ezo ezirambikiddwa waggulu nti zirina ate Ebola. Mu ggwanga Uganda district eziri ku risk mwe muli Bundibugyo, Kampala mwabalabiseemu cases ziringa 2, Kasese, Kagadi, Ntoroko Ntoroko ne Kanungu district eziri ku risk ya Ebola kubanga ezisinga ziri ku nsalo ya Congo ku side eyo. Kakati akawuka kano akalese oba akatambuza Ebola bakayese Bundibugyo virus. Kyekyewuunyisa ate ekiriwo nti Bundibugyo virus. Kasooke nkuweeko Trump ng'ayogera ku nsonga ezo ate n'omukulu akulira ekitongole ky'ebyobulamu okwetoloola ensi yonna nga bongera okuba nga ate balambulula ku nsonga eyo nga bagamba abantu nti balye kamanyi ng'akoza n'owebwa ensonga ziyinza okuba nga ate asi nnungi. We zinaasajjuka ndowooza bayinza okulangirira lockdown. Mu ggwanga erya America omu ye bamututte mu isolation okuba nga yamaze okutestinga positive ekirwadde eky'Ebola. Era n'Omumerika omulala yaddusiddwa mu ggwanga erya Germany, ndowooza abadde akola eyo mu ggwanga erya DR Congo ng'alina byakwasaganya. So yatestinze positive, bamuganye okuba nga ayingira eggwanga erya America, bamututte Germany. Ali eyo afuna ki? Afuna bujjaajabi. Naye byonna njagala okuba weesige Mukama okkirize nti ajja kukukuuma era ajja kuba nga ate akuwonya. Zabbuli ey'Ekikumi-mu-3 olunyiriri olwokubiri paka n'olwokusatu sooka olusome ate kankuwe Trump n'akulira ekibiina ky'ebyobulamu okwetoola ensi yonna. Biki bye boogedde ate ku mbeera eno egendera ddala mu maaso. Oyinza okuba nga tokimanyi naye nga abaana bateekateeka kuddayo kusoma. So cases we zeeyongera ez'Ebola wandiraba nga district ezimu ate bazitaddeko envumbo abaana okuba nga tebasoma. Mu ggwanga Uganda okulamaga kw'Abakatuliki, Abaprotestant n'abalala, gavumenti ko yamaze okuba nga ekugjawo, yakwongeddeyo ekiseera kitutamanyi, ejja kuba nga ate etegeeza mbu abantu kubanga Ebola ayinza okusaasa okwetoloola abantu abayinza okuba nga bajja kuba bava mu mawanga ag'enjawulo, Congo, Kenya, Rwanda, bangi batambula. So twandiraba nga ate twetyabidde akalimu obuwuka singa ate okulamaga okwo kugenda mu maaso. Gavumenti ovala nti yavuddeyo n'ekuyimiriza paka olunaku olugere lwe banaaba nga ate babuulira eggwanga. Sooka owulize Donald Trump ate n'akulira ekitongole ky'ebyobulamu okwetoloola ensi yonna nga baluŋŋamiza ddala oba nga boogera ku kiki ekigenda mu maaso ku kawuka kano ke bayise Bundibugyo virus. Naye batumanyidde akati abali e Bundibugyo kati muli international. Kale katukomewo. Ebola, yes, Ebola.
Should Americans be concerned about Ebola? I'm concerned about everything, but certainly am. I think that, it's been confined right now to Africa, but it's something that has had a breakout. I could ask Bobby or Oz to say a couple of words about it if you'd like. You want to do that? I think Heidi Overton is going to come up and give us a few words here. Dr. Overton. Thank you, Mr. President. Today, the CDC held a press briefing that provided a lot of the answers and information, but we have stood up a full interagency response. The Department of State, the CDC, the Department of War, everyone is fully involved in tracking. Today, we do have an announced today at the press briefing. There is an American that is symptomatic and has tested positive for, it's the Bundibugyo virus, a strain of Ebola. That American, as well as 6 other high-risk contacts, are going to be taken out of that region and taken to Germany. We want to thank our German counterparts. That is an internationally recognized location for viral hemorrhagic fever treatments. So we're very grateful that they would take them. It's a significantly shorter flight time for Americans to receive treatment there in Germany. For all other Americans, we have issued travel warnings. We have instituted just today entry restrictions for non-U.S. citizens that have been in the region in the past 21 days. So in Uganda, Democratic Republic of Congo, and South Sudan. So very serious measures that have been taken. We are working to communicate very frequently with everyone. Your question was, should Americans be worried? Right now, there are no cases of Ebola in America. We want to keep it that way, and we are doing everything we can to support Americans in the region. Thank you, Mr. President. Early on Sunday, I declared a public health emergency of international concern over an epidemic of Ebola disease in the Democratic Republic of the Congo and Uganda. This is the first time a Director General has declared a FIC before convening an emergency committee. I did not do this lightly. I did it in accordance with Article 12 of the International Health Regulations after consulting the ministers of health of both countries and because I'm deeply concerned about the scale and speed of the epidemic. So far, 30 cases have been confirmed in the DRC from the northern province of Ituri. Uganda has also informed WHO of 2 confirmed cases in the capital of Kampala, including 1 death among 2 individuals who traveled from DRC. And there is 1 US citizen confirmed positive and transferred to Germany, as reported by the US. And we're working with the DRC, Uganda, and also the United States. First, beyond the confirmed cases, there are more than 500 suspected cases and 130 suspected deaths. These numbers will change as field operations are scaling up, including strengthening surveillance, contact tracing, and laboratory testing. Second, cases have been reported in urban areas, including Kampala and the city of Goma in the DRC. Third, deaths have been reported among health workers, indicating healthcare-associated transmission. And fourth, there is significant population movement in the area. This epidemic is caused by Bundibugyo virus, a species of Ebola virus for which there are no vaccines or therapeutics. In the absence of a vaccine, there are many other measures countries, of course, can take to stop the spread of this virus and save lives, even without medical countermeasures, including risk communication and community engagement.
I thank the government of Uganda for postponing the annual Martyrs' Day celebrations, which can attract up to 2 million people because of the risk posed by the epidemic. WHO has a team on the ground supporting national authorities to respond. We have deployed people, supplies, equipment, and funds. I have approved an additional $3.4 million from the Contingency Fund for Emergencies, bringing the total to $3.9 million. And I would like to use this opportunity to thank all countries who contribute to the CFE, and we will continue to keep all member states informed. WHO's assessment continues to be that the risk of hantavirus globally is low. So far, there are 11 reported cases, including 3 deaths, and no deaths have been reported since the 2nd of May, when WHO was first informed of the outbreak of the ship. Those numbers have changed little since the outbreak was first reported to WHO 2 weeks ago. As things stand, there is no sign that we're seeing the start of a larger outbreak. But of course, that could change, and we urge all affected countries to continue monitoring the passengers and crew carefully. So gega mawulire ageetooloolebwa mu kisaawe ky'ebyobulamu, kubanga olina okubeera spiritually ng'oli mulamu, ate olina okubeera physically oba medically ng'oli mulamu. N'okubeera so olina okuba ng'omanya ebigenda mu maaso. Oyinza okuba ng'oli ku processinga kugenda America ne bagamba lindako n'oweebuuza kiki n'ogenda n'omenya emizimu. Fire ebyewammwe nga tomanyi kigenda mu maaso. Kiba kirungi mulokole n'olaba ku current affairs n'omanya ki ekigenda mu maaso. Kakati abasabi naawe oba omanyi kiki olina okuba ng'osabira. Mu Einstein tayagalangako eno ensi ebeera at peace. Era bingi bigenda okubeerangawo. Tujja kubeeranga n'akalembereza katono, baleete kino katono, baleete kiri katono, kiri kijje. Naye nga akuuma empisa ez'obuyonjo. Kubanga Ebola ttira ddala, kankubuulire, Katonda waffe w'amaanyi, awonya, alokola, ate n'omusaayi gwe gukola ki? Gunaaza. Naye olina okubeera munaamagezi naawe. Ebintu byonna ebireeta Ebola osobole okuba nga ate obyewala. Byewale. Okusanga olugoye lw'otamanyi olujjudde entulo n'oyambala contact ne district ezo ziboogeddeko eziri ku risk. Oba tolina nnyo kyamaanyi kikutwalayo, asooka obe nga ate otuulako ewuwo omanye biki ebigenda mu maaso. Embeera w'eneeba eteeredde era ministry y'ebyobulamu ejja kujja ebalungamye, n'ekitongole ky'ensi yonna kijja kujja ate kibalungamye. Akola ekitongole ky'ensi yonna agambye nti almost million nga 3.9 US dollars zimaze okuba nga ate ziri allocated, bazisindise mu nsi ezo ndowooza 3 ezisinza okuba nga ate ze zisibukako ekizibu ekyo ekiri okuba nga ate kyetooloolera ensi yonna. Ebola ttira ddala. Naye ewuwo ky'oba okola, maintain sanitation, obuyonjo kibeere kikulu. Owuliramu akasujjasujja mulokole genda weesooke weepimise. Manyi nti ate tugenda ne tubeera so spiritual, tubulamu n'amagezi. Owulira omusujjasujja ogutali gwa bulijjo ng'odda mu nnimi mariko shika tayarama zereketekete. Yes, kisobokera ddala. Katonda waffe talemererwa. Naye ramashi katalinga ogendeko ne ku ddwaliro okebere, kubanga ke kamu kabonero olusujjasujja okwokyerera, kamu kabonero akakola ki? Akaleeta Ebola. So n'obuyonjo kibeere kintu kikulu ewaka. Abamu tuli bakyafu nnyo. Omusulo gususu ow'ennaku 3 akyali mu kitanda. Pupu ow'ewiiki ow'omwana akyali mu bbaafu mulokole. Esowaani ze waliramu ku Mande ziri awo zonna ziri ziti
zimezeeko n'olukuku okitegeera. So ebintu byonna biyinza okuba nga bireetera kano akawuka ke bayise bundibujo virus okuba nga kasaasaanira oba okuba nga kaleeta Ebola. Mulokole abyewale okuziiza kusinga okuwonya okitegedde. Olina okubeera mugezigezi ng'obwana bw'emisota tubeere nga ate tunyirira tukipinge sanitation nga wetusaba wetukkiriza Mukama kuba Katonda waffe mwesigwa genda tubikako n'omusaayi gwe. Ezenkwe z'omulabe Sitaani tezijja kubanga ate zikuwangula. Eno embeera ejja giyitamu ng'oli muwanguzi naye nawe olina paati yo gy'olina okuba ng'okola. Katonda omulekere paati ey'okukuuma ate n'okubika n'omusaayi gwe. So iyo update eri mu kisaawe ky'ebyobulamu ate nnungi. US yo etadde travel ban tekkiriza muntu yenna kuyingira ggwanga lyayo naddala ng'ova mu zino ensi essatu: Uganda, DR Congo, mbu n'eggwanga erya South Sudan. Era nabo bakonfaminze 1 person tested positive. Jukira mu ggwanga erya DR Congo waliyo ebyobugagga eby'omu ttaka bingi nnyo, so abantu bangi bagendayo. Waliyo zaabu, embaawo n'ebintu ebirala. So okubanga bantu ab'enjawulo bagendayo bayinza otambuza ate bundibujo virus, ekirwadde ky'Ebola, ekirwadde ekizibu ennyo ekitta okubanga tekisaasaana okwetoloola ensi yonna. Katusabe naddala abazadde bannange taamu eno ereme kufa naddala mu abali mu disitulikiti ezo ezetolekwa. Wekigenda maaso gavumenti esobola okugamba disitulikiti gundi tubataddeko kalantiini oba lockdown, tuganyi public gathering, amasomero biki byonna okumala omwezi nga wetwetegereza ensonga. So ng'omuzadde oba ofiiriddwa nti n'omwana aba akoze ki, aba afiiriddwa kinene nnyo. Kale gwasobola ogenda ku maviivi, genda ku maviivi kuba waliwo ebintu ebimu nga biri spiritual, ebintu ebimu nga biri demonically generated oba influenced. Bino ebiro bye tulimu Bayibuli yayogerako, byabyogera endwadde ezimu zijja kukolebwa manufactured in factories oba in laboratories. So beera mugezigezi ng'akaana k'omusota. Yesu muwe obulamu bwo engeri yokka gy'ayinza okuba nga ate abukukuumira obeere ne assurance konko. Gamba Yesu, nkwebaza olwaleero ku lw'obulamu bwange bw'ompadde, mbukuwa obeere omulokozi era mukama waabwo. Onsaasire obutali butuukirivu naze n'omusaayi gw'ontukuze. Mukama onkuumire ddala mweno embeera ate gye tulimu okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina ddala. Kale kaneetololemuko katono wenkomawo bingi bye tugenda okuba nga ate twogerako. Shalom. Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.